Ramadhani netuuka n'ogamba omukyala mbu ddako ewamu ojja kutanga ekisibo kiwedde. Lwaki? Ekyetaagisa kamba weddagala kintu kitono nnyo. Ekisooka kale okyeteekateeka katukusabire weeteeketeeke. Emikolo eminene kirungi naye soke tukole ekitono ekitono kyekiruwa. Yita genda oyite imaamu ku kyalo kyo. Osabe taata oba mugende ku muzikiti byonna bikola. Mugende ku muzikiti osabe taata azaala omukyala abeerewo. Ng'ofuneyo brother wo agenda okubeera nga shahid oba witness abeerewo. N'omukyala afuneyo witness oba muko oba mwannyina oba ani naye abeerewo ne taata ajje n'amahale. Omukyala agambye nyala amahale bwe gati ogamuwe ne imaamu waali deni nikke egende mu maaso. Bantu nga mukaaga abagole bombi abajulizi babiri ne taata agaba ne sheikh agenda okukola oba imaamu w'omuzikiti. Eidha musobola okukikolera ewaka ne mugamba kikola ensawa za kusibulukuka tinika ssaawa 12 zigenda okweryemu nga nika yakoze eki ne bannange tuve mu nsobi n'obwonoonefu. Taata musabe nti taata tujja tukusaba tujja kudda nga Ramadhani wedde katweteeketeeke naye tuve mu bwonoonefu. Ogamba omukyala simanyi bwetanfumbira mmere simanyi tojja kunfumbira futaali tetubannatuwoowa naye ngaokutuwa oba okubawoowa kintu kitono nnyo. Temujja ku mizikiti bannange tubagayidinga ate buli mu makabeera neseekawo konsaltinga munnaddiini aleme kukola nsobi mwebuuze. Tubagaliza Ramadhani nnungi sigadde executive imaamu wakyo buli maso Sheikh Mutyaba salaamu.